ne Alien namulabira wa Faino nga Faino munyanjuli ati ono gedi munaye ayagala naye kuyimba biki nze Faino munyonega bamita Alien munaye nga kirya ukinga kifala nga Faino yakitulaga yakyanjulira nga kirya ukirya kakola munene tukyagala nze simuvuma lwaki KDD ovudde n'ogamba ati Alien Skin yagoba Faino naye nga tomanyi buzibu ki buliwo Alien Skin ne Faino taddamu kwasa manyi bya kisibu boy tebeerako upcoming sitambula nko kushona era nga atambula nko natukana nayimba no kuyimba buza latigani natambula ngana boni balatigani gali tatu ntambudde n'abaana yatambula ulira nga baunsa nga ina nezoliyo nga omulaba zoliyo abantu nimugamba sirikali nako kuba yiti lindako kuba lindako kwasama nga tuna kuba yiti yali ayomba ne manager wange mulambula kuba mutumye Rolex agalo jimula kubanze mutumye manager ekyokulya kalali ni kaleze cheri wange nyoso na muchawo okumanya nze kinyizizza Faino agenda atya kukikomera kyokulaba n'omugoba balasitano bagamba bamufulumye Faino eyakuba embozi y'enkola producer nga yagikubira na wako kipani wano wetuli kukirwa kuba yebase yali badde mujulizi Faino yagikuba no kubanga idea yiye tata tuberenga tulina respect eri abantu twagala abantu abatulese n'abatubereddewo nze gambye nabeera ne Alien namulabira wa Faino nga Faino munyanjuli ati ono gedi munaye ayagala naye kuyimba biki nze Faino munyonega bamita Alien munaye nga kirya ukinga kifala nga Faino yakitulaga yakyanjulira nga kirya ukirya kakola munene tukyagala nze simuvuma lwaki lwakuba simwagala ne just ati nawulidde obusungu bungi nnyo bakingambye bugambye abalasita ne bajja ne banga ne kid mwana walabanga Faino ngabira ne Alien Faino ngabira mu Alien nga ne Alien okujja mu kikomere wako kutuula nga nvizugule dinsa naba Alien atudde wabweru mbuza kalidi manager wange ati Alien anonye kiwane wa muna yaga tugende naye ku show ngamba tumugira tuli moloka tugende yatandika mpola bwatu tufuna company ninga omuntu ate gwenda bidde wa Faino tubera mu vibe yenkola tuli mbya chini ba fiction magina bonna babimanyi ba fiction bani bino byugira bina true story boy